kati muozi gwe ogenda kufuga bakadde bokka obaba siru nga gwe kubanga bana Uganda kati bonna betegerera buli muna Uganda gola banga agamba mbu muozi muozi project sima ya timu chairman olimbizi ntidamu oboliani ngo gamba ntino wagira muozi wagira Museveni olimbizi zinezebakama zinezine dibele birebeta njiji kandije keti ntu kumutwe olimbizi bwobango gamba ati timu chairman olimbizi ere gwange lyo siri lyo era toli munna Uganda toddamu okweyita munna Uganda toddamu okugamba mu oli munna Uganda gwe mbizi ngo gamba mbuno mu Museveni ya myaka anatwongereko enkaaga ejja muwozi toli munna Uganda toddamu okweyita munna Uganda era Uganda eyiyo giridde ogimazeewo ey'abaana baffe mugireke ebeerewo mirembe tetwagala kutwogeza bigambo bisongovu ne mwe mbizi mwe mutulaze mbuno Uganda temujagala mwe mbizi mwe mutulaze mu Uganda sinsi ya mwe mwe mbizi mwe mutulaze mu Uganda kisirani Uganda chikolimo ne twejjusa okutuzaala Uganda lwaki Katonda teyatubuuza gye balina okutuzaalira mwe mbwa mwe omuntu avuga ati emyaka anange nsaasaanyawo nsaanye teri kyakoze okumusasula n'ogamba omutereko mutabani we gw'olimbizi totegeere wammwe teriyo basobola kufuga.